twafunye okutuuka awo wenyini twasanziwo abaana babiri nga bali myaka 8 n'omusanvu naye ng'ennyumba yonna ejjudde omusaayi gw'amaanyi naye nga bali abateme batwaliddwa wabula nabuuzizza amawulire okulaba nga waliwo alina obujulizi ku muntu akoze ekikolobero ekyo ne bantegeeza nti omulenzi gwe mmanyi obulungi Kasasira ali myaka egy'asatu nga bwe muwulidde yakoze ekikolwa ekyo olw'ensonga y'okubeera nti omukyala gw'abaddeko yabadde yamuvaako ate nadde wa mwami Ali. Ali oyo abadde yabeera ne mukyala we emyaka 9 gy'abadde amaze naye wadde ng'asangiddwa tamuzaalanga naye nga mukyala we wabula bafuna obutakkaanya. Kakati omukyala omwami oyo yapanze misoni era ne kirabika nti ye yabalumbye ng'obudde bukyali mu budde obwo n'abakolako obulabo obwo obw'amaanyi mu kwetaasa era omuvubuka naye mu kwetaasa yabakozeeko effujjo ekyamazima misoni yabadde ng'aludde nayo kubanga yabatemyetemye ejambiya nga ziri siriyasi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.